Waalaikum salaam. Mbalisizaako mwenna manyebeera mu bantu b'obu respecting ennyo n'ebigambo bikubula. I'm so grateful okubeerako wano. Nzize leeta, I'm so sorry. Ejjaamu twamunyoomye naye muneenyo bandi bali mugikola. But better late than never. Nze wankubidde essimu ku Monday. Nabadde ngenda Kalangala. Nayo shows bbiri. Naye nagambye nti ngenda kubeerawo. Era shows I did like 6 seconds when I did not call it on Monday. Then leero nga sola butabeerawo. Kubanga ku talent yange olinako ettafaali ddene nnyo. Omukulu message Ssemakula papa bwe yakkiriza okunzaala n'andeeta oba oliawo bwe yandindeese kuba ebiseera ebyo mwali ba directors wandibadde ogamba nti no naye wakkiriza nompa ku platform eyo paka like nobeera ngo nzikiririzaamu n'ebyabeerawo nebivaawo nengenda mu station house nga wankulira n'ogamba nti nze omu ku bafaanimu aba station house n'ogamba station olaba ontuuza nenzigyayo essimu nkulabe like olukugamba obaddewo bantu been there. Buli kimu kigenda kikoona papa ndeka kuba buli kimu ndaba nga njagala nkireete kisookeereyo naye I am so grateful. Mukyala Namato ebibiina bibeeramu entalo, ebibiina bye twalimu byalina entalo naye mukwebaza temali ku ntalo no siina wenjukira nyinza kugamba nti mukyala Namato yambisaamu bwati olwo n'embeera lwe yali empitiriddeko mu Amerika wali mu lubuto naye gwe wabeerawo newuŋŋamba waŋŋamba ekigambo kyesobola kwerabira waŋŋamba nti mbadde nkuli bbali kubanga twali tetufuna nnyo budde obugera ffenna nga naye ate munange omwezi guno gwe mmaze naawe mu Amerika nfunye omuntu ow'enjawulo gwe mbadde mpulira so okuva olwo n'oyongera okubeera ngo nzikiririzaamu webale nnyo ddala kubeera mukyala mulungi kubanga kusangawo olina erinnya oyimba naye n'otuyisa buli webale kukuuma papa nze nkimanyi ogenda kikuba oba oli wakabi nnyimba ozirina abawagizi obalina webale kubeera kifaananyi kirungi kubanga twandibadde tubuukira ennyimba eziwemula oba naye olw'okubanga otambudde mu layini entuufu naffe tukugobere banange mu nsonyi obutabarecognizinga aba honorables abali wano omukulu honorable Kayemba, honorable Hildeman, honorable Geoffrey Tara, papa Lisa Ssemakula, mama Namatovu, omukulu omuyimbi wange Eddie Awe Echi